Kino kiddiridde Muzeyi Mwanga William Nsubuga ow'ekitagoba mu Kasangati Town Council okuvaayo n'agenda mu mawulire ng'alaja n'olw'abantu abaagala okubba ettaka lye ate n'atayambibwa kyokka bwe yasalawo okuzimba ennyumba ku ttaka lino ate RDC we Kasangati Frank Kyazze n'amuyimiriza. I had to take a stand. Nindagira nti nedda ennaku zino ekkumi ze tuwadde Muzeyi Mwanga bw'aba alikavalinga buli kimu kiyimirire. Bwe banajja nga 29 ba administrator jeno munaagenda mu maaso okusinziira ku mbeera y'omulwadde bwanaabwe bweneebeebadde. Abamu ku baana ba Muzeyi Mwanga batutegeezezza nti basazeewo okuzimbira taata waabwe ennyumba olw'okubeera nti ennyumba gy'alimu nkadde nnyo egenda kumukuba naye beewuunya ate RDC okujja ne poliisi neeyimiriza abazimba. Ti abaserikale bazze ne bagamba tebaddamu kuzimba nnyumba ya mwami Mwanga. Kati obuzibu bwe buva nange simanyi wewe buva. Essaawa eno ennyumba yiri yagudde twevuddemu ng'abaana tufunye obusente bwaffe batuyimiriza nsonga ki? Tata inakwani omusango olikwata ku ttaka lino. Kidda Joseph mutabani wa Muzeyi Mwanga atunnyonnyodde nti bino byonna we byabeereddewo yasazeewo okunoonyereza wabula yazudde nti waliwo omukyala eyeeyita Nanfuka era ng'ono ye yakola emivuyo gyonna n'atuuka n'okukola ebyapa eby'ekifere ku ttaka kyokka nga si wa luganda lwabwe ate nga n'ebyapa mu lands tebiriiyo wabula ng'abadde abikozesa okulaga nti alina obuyinza ku ttaka lya Muzeyi. Mukyala Nanfuka tukuyita nga twagala ojje onnyonnyole biki biwakola ku ttaka lya Muzeyi Mwanga, lwaki oliteekako enkaayana, lwaki weegasse n'abantu okuba nti n'omusanya w'ettaka lya Muzeyi Mwanga. Era nga n'aba administrator jeno mwami Boogere yasooka okukola fayiro eno. Twagala naawe oveeyo oyogere wamu ne mwami Lwaboona, Lwaboona nziti Lwaboona. Twagala ojje oyogere tutegeere ki ekiri ku ttaka lya Muzeyi Mwanga kubanga buli muntu ajja wano agamba nti ayinawo ettaka. Buli muntu ajja wano agamba nti yagulawo ettaka. Twagala kumanya ani yagula ettaka ani yamuguza. Bebaani abaakola ebyapa ebiri fojale ku ttaka lya Muzeyi. RDC ayogedde ku Nanfuka n'ategeeza nti abantu baludde nga bamwemulugunyako era nti naye amunoonya era wano n'asaba famire ya Mwanga okwatagana ne ofiisi ye basobole okugoba ababbi. Mwanga bazze batabulwa babuloka b'ettaka olwaleero abamu abali ku babuloka babuloka abali ku ttaka eryo kaakati ate be bamu bwe bavudde wa Mwanga ewa kikonyogo ate be bazze wa Mwanga kati be bali ku saidi ya Mwanga beba confusing buli kimu. RDC agambye nti songa zino ziri mu ofiisi ya administrator general ekola ku nsonga z'abafu. Administrator general najja n'abagabanya buli omu n'alaba bwakolagana n'abantu beyeekomiitingako nabo nabadde siyinza kuleka kukola ki. Exactly ekyo kye kyabaddewo twakkiriziganyiza ne ba administrator general nga tebannava wano era okubakakasa ebbaluwa naziwandiikiddewo n'enzibawa. Kyokka abafamire abakulembeddwa mu Kidda Joseph bagamba nti ofiisi ya RDC eganye okubayamba ng'agamba nti akola mu ofiisi ya Kakooza Mutale.